Oliko Frankren Media, mwebale kubanga mwekomede kwa mwena abali mbitundu ebyenja ulo, nyongera okutumira kubantu bafebo na abali monsize welo, nyongera obaga mbanti mokola chakabi mwebale kubanga muuliriza chi echigenda maso mu Uganda, mokola chakabi mwebale kubanga muuliriza ama ulire gafe, mwebale kubanga mwajoininga Frankren Media, atela wamu nyongero gambanti mwena bana Uganda, mwebale kubanga na mukola omulimo gwe gumu ogwa kabi mwebale kubanga mukola na manyi okubanga muyimirizawo Uganda atena nyongero gamma nti gowena omupya bambi atana bakusubscribinga osubwa oino ku makinga sure nti onyiga ku kipese kyo echa red ate wamu nokunyiga ku kade omuchala Shanita PTA aka Bad Black azemu okubanga alumba omokolo bebe kolu avudena gamma nti bebe kolo simo yimbi bebe kolo simo yimbi wa Uganda avudena gamma nti bebe kolo tayimba ayogera bwogezi omuchalo no Bad Black ayebuto bebe kolo amoyiye kutaka banayiru no lutalo lugenda kunyuma omuchalo navudena gamma nti bebe kolo tayina hit je yali akobye nenga tefe tumanyi nti omusajja ono abadde muyimbi okumala ebbanga era nga fe tumuyita legend wabula omu Chala Bad Black avudena gamma nti bebe kolo si legend bebe kolo tabanga ko legend bebe kolo si muyimbi omuchalo navudena gamma nti bebe kolo si wulilanga yo kayimba ke kanyuma okujjako okuyimba kosu kosu omuchalo no avudena gamma nti bebe kolo si muyimbi bebe kolo si muyimbi wa wano e Uganda era nebino ebyokukola list agamma nti bebe kolo abikola kululwe bebe kulu tewali yali amukiriza kubanga akola listi ye Uganda omuchala Shanita avudeyo mbukambwe obwenjawulo okubanga ayiwa bebe kulu atenga fena tumanyi nti omuchala ono tasaaga omuchala ono muzibu omuchala ono bwaba akulumbye muganda wange wesiba bbiri kubanga oba olumbidwa ya maje fena tuchimanyi nti omukulu bebe kulu ennaku zino abadde yesonyiwa mu kubya maulire abadde yesonyiwa mu kubya industry eranga ali wuwe yeberera wuwe tachaina bimusumbuwa wabula bamuguddeko olutalo sinzigo olutalo olutagenda kugwa kati olutalo olukambwe omuchala Shanita PTA aka Bad Black avudena gamma nti aanze mbayimbi be Uganda mpagira omuntu omu mpagira omuyimbi amanyikiddwa nga King Saha eranga avudena gamma nti King Saha yanyimbira obuyimba obulungi King Saha yanyimbira buli obuyimba obusufu King Saha ye muyimbi yeka mbayimbi be Uganda abayimba obulungi eranga omuchalo navudena gamma nti nzaa King Saha yeka gwe manyi mu Uganda King Saha gwe manyi yeka nga omuyimbi ategerekeka okuyi ategerekeka obulungi mu Uganda nenga tuze mu palapa sefena tuchimanyi nti King Saha ye musajja muyimbi ye musajja ayimba bulungi eranga nedoboze alina lirikiri ya so nyongera okugamba nti gowena aliko subscribinga towera bila kubanga onyiga kade towera bila kubanga o following chiche tuina buli lunaku so nyongera okugamba nti mwebale kubanga musharinga mwebale kulikinga mwebale commentinga musigalenga musharinga ate mu commentinge.